ngalale sinza butamgamba omusajja oyo mkuru omuntu kwinza kuto mmenyero bwerere abantu abamu mujja kudda kuli kwidiso tunaba shower gel abakazi abeeru ngaba bey abantu gavube bebey olusiwa luduka bulukumiga ddanya bishala sina chenkola tukolemu tukolemu balance diya Phoebe jangu wanu katibwa ndoza ukatula bika banakalazize twaziki dead die Wacom Connect Properties Uganda Limited, Beaver Organic, Ne Jolink Restaurant and Bar. Onako Rwalero Munai. Bagamba, Guruma Yaguza? Phoebe. Now, Webagamba. The city Muala Bolo. No, Namuchitagi. It's a response. Namujaji. Wanti. I think I'm the city Muala Bolo. Ah, Sarutalo. Kubanga Nagamba, yes, sometimes it's a bit of Zoom. Phoebe. Now, Guruma Yaguza. Omtima. Omtima. Nachimanida, Nachimani, I never get in Phoebe Jankute, Amavumba Vumba, or Rubani Marocola. Sitoring seven in West setting, and I can tell you no letter no Zindaro. Malengera, no Zindaro. Yes, over Julie Z. Try to call analysis, so many. But we are the president, Calvin Kayanja. To call analysis, you come to be cheap every trend is so in the Basso and Avenue. To Zoan, first of all, Ranti Bamanyo Kungam was now for Soda Kumikoro. To Zoan, no Tukunga and Akuba Yutubachi. YouTubers Association divided to Yam made. By YouTubers, but now I walk Kumikutu. Or Shagera. YouTubers food bona abavloggers waswa majangu yango nyonyole YouTubers food weno kubanga gondese Phoebe nangu atirande wano ndandiko kubiwoza aha YouTubers food yango ndoga tabyo not hotya ndi bulunji kwanoka Calvin Kayanja mfamfe sinabikiriza obusu Calvin Kayanja is a very nice person anti mutandi se ebyo nja kukiriza nga mazoji gule motoka e bodo atopayo Calvin omusaba motoka je motoka bwesirikire Calvin este kutwale yo I didn't know what's like a store to love over to sell a car with me. And what can I do? Jimpa, Bassoni, so called business, you Jerry. Business, Jerry. Bane Rutalo, Netatenda Gano, Masu Sato Jagger. Batu Gamba, go away, Akasoko Kupangisa Eco, Kulima Kento. Momun to Mubuganda, what? Dabayo, Bari Manyan, you have been doing seasonal plants. Hakati Mwe, you're gonna leave a heavy talk. Mwe, I've been to be the Nodosa Muloza, and get your better Chibuga. Wongo and we walk party than you and no manipulati. Nadi Muchale Chirindi or Pangisa Hectare over each Pegama Santa Zicoma. Ostegate, Santa Zicoma, Noga Munovaja, Menaba and Tarum in Samu, Pang Seke Banga, where it is. Yaki Maker. Obey video, obey my car at Chisinza Saint, a Chifoto Pang Siza. It was an example, Emitualon Samu. What I said, Abdul is a Sirutaro. Number example to Katugaze or Pang Siza one in. Nini wana ganja gaya sente weziti. Ni mukirizganya paka kunzikirizganya. No lime chitoke. No yotabunu nye ni mino. No jamu ama toke go. Gebanga yori weddeko. Ewe temubi manyi. Kubanga muli wanenu. Interview ya mkumbra nisi kuyomba vyomi. Interviews the food. Jebeto iba. YouTubers the food. YouTubers the food. Walo mkuru mkwano gwange. Mbami tu Musumba Joshua Kuloba. Musumba. Inani YouTube channel wajita. Musumba Joshua Ministries. Hatu wade mele. Yangamba nangamba Emma is my good friend. Tata watu yebura tendo umuimbi omuto. Nangamba yita mikwano jo. Ma bloggers mkwano jo. Mjie wange mulichi kumele. So sambo newe naba kubidabo na. Mbuligwe mani ima yiti mkwano gwange. Neba neulididoko. Aba singa nebebuzabuza. Wakubuza yita sana. Walito kubide bakwano bo. Wasubi danti bakwano bo. Bakwe ulididako. Bakwano bo abadalo utulabi. Kati mwe mkwano janga abadala. Nemustuka ne mkulati. Netuja tulye mmele. Kwe yamu kwe bazo kujaza. Nero the final channel. Phoebe at Phoebe 25. 971. 256. Thank you for being here. Phoebe Simu na Uganda. 971 over country code ya. Mbani mwetu mwetu kwa tabu kwa. Sinze nagena kutikito. Kwa udateka mwetu Phoebe. Nebambe namba. Baji mwa kubanga ali Middle East. Middle East wa tuli. Enabe singa zikona. Nenda sevo. 9 plus 7. Nenda sevo. Nali Phoebe.
Wa bisaso. La no nga onaga muno wali waswa Emma 1. Mm. Waswa Emma 2. Mm. Waswa Emma 3. Waru sambu abili mwemu. Lwenda. Nali walwenda nsambu mwemu. Baji kuwa buwe namba. Kati kunga olaba Asha kama 18 official. 18 ya waji muwa uwe ku TikTok. Mwava ku TikTok. TikTok wachi muyomba nyo wana. Atandis. Nza sima ina kumanya mwabana mwemu wabayomba ku TikTok. Olabe chifana nche mutuwa. Like everyone mwensanga mkuba agama rachi tuyomba nyo. Nenga mkazi watu nani nyombiedi. Nde bagamba TikTok mwevu mirayo. Anti ba, abantu bali yonga abo. Abo. Aba basa zi akanyaga. Awo ngazo gwange nguva. Ate mne tunaba sura. Munse tuinamu abalunji na babi. Just not wali abantu abalunji. Ate na naba ine mpisembi. Nete mchitwala we mutionti TikTok mbi mbwelanza anji tide. No. Gwe just wewe chitibwa cho. Omuntu ne wakubukira tomufaako osanga omuntu akubukira mu blocking tajja kudamu kubukira. Fetwa kubukide watu fuddeko. Bacha. Calvin Kayanja. Na badde ndiyo ngugamba. Ho, Phoebe Atabukidde Calvin. Eh, nganale sinza butamgamba omusajja oyo mkuru. Omuntu kwinza kuto mumenyera obwerere. Kubanga kati ayinza kuba ina gwayagalo guko asanga gulemye. Oshitegera ndukalate mune tunabasuula mwe baffe. Era obera nebintu byo. Atunakola ki? Uganda ogisanzo otye banga lyowakakoma. Hey, Uganda nkomyewo mbalagako ku bintu byange binakola. Mbalagerageko ku busoro bwange mu bungobeza. Bwene nze omuntu adde wa. Busoro muchisiyo. Omuntu adde wa banda. Yali gawo gaga astagafula. Ataba singa basi mebe byamwe. Era yalebibwa abantu banji nnyo. Era najira bange trendinga. Ndi musanyufu nti bwokomyewo. Abana abasinga ebako mawo ngeri yavudde ku free wifi ngecho bachigala naye nkwebaza okurealizing anti social media is a social capital joyenzo kolera mu dala sen kuvada no bwencho lwa kwante bisera bijeri esimu ho nga nyizo bela ne mapesa nene ku byifana nyikakadde kati ate wechatu kakunze kuunza omuntu nga katalanta mwekali kati nemba nga sinza kuva ku mkutu ne wemba nkola nta kubanga omukutu ogwe capital simu yo ye capital singo muntu achitegera nti nzize ku TikTok kuneno ngena kufuka echenja ulo taso akuvuma abantu kubanga okuvuma abantu tekusasulwa mpozi kera kati ngera baba atato suka ndo aka mitwale ebiri ja airtime obalu gumu onvumire naye sa kola contract yeyo kuvuma mwaka gumu tosobola Obashi tegera ateso olimu kwa tira ebangali edyo maso kubanga oyinza okuvuma size no trending ne wetira ebangali edyo maso abantu abasinga no bakugira oshitegera no bakugira nga sibo nanti gwe bakufanga gwe bakulaba bulabi tebasa nga bakutya ro kubanga anti novuma kaya to muntu wagawa muno hey he's down to earth like ngebe babinyonyola bunyonyo tunola bale mu camera nera bila maso nera bila ofu de camera ochuli dalo kunyonyola nyonyola nyonyola aba bakukomenda ochuli de Okuvuma kuneno kukuyamba sawa eyo. Neka tinze mkazi watu ndiri eri mpoko njeru. Calvin tumugambe tutya kati yetavuma wabula. Emoto kajilete musonyiwe. Emoto kayegende musonyise. Adija chigozi soko je. Leero tubadde ku YouTubers food. Hade. Hadi Adija chigozi tumulese ku food wadde yabadde atusibira. Andija che chiriwo. Tewali. Ni musanyifu kula banga leero. Sawa anga zituse. Tolina makeup. Ukimanya onyirira nyo kusinga ne wali. Kwazi mbaya sina makeup chovola negalira wo wenti nitaka kushinda mtakala moyo. Nzenda boli okoli muri okki. I don't know. Nonde kenda had ori fun fine. At even last time wali bwo. Mbaya siteka ko makeup ufi. No acho chimala. Omchalo mstam te yunda unda nye. Like chimala okuteka ko makeup chiba chitegezo bo ina ebiri ku face yo. Obo chitegera. Checha tulesanga makeup omuntu like Walu wano na horu munga toina kuteka kwa make-up. Kati ngenda kulia. Uganda ojisanzo otia nyabu. Uganda ojisanzo otia. Usanze mumwe. Tuli bantu walu njitulia. Tuli bantu walu njitulia. Wiki mundo. Mieze vili. Mieze vili. Na oli mupia. Na koru alero ntambude na abantu banji. Nina wali ba big girls. Abazungu. Abazungu msoke mjena mwa abantu wa walave. Ba big few. Mbere ne ba big girls zibano. Ande, lero ninga abudumulasi. Genda. Ninga anga abudumulasi. Meza soda. Ngazi kuse. Soda satu umaku sangu. Eza. Chiba chwede. Mwatebe wede. Ndi wanone bigi galo. Bigi galo wa mzei jemu. Nae nero. Wako sayono. Wendo misale. Kone yali bigi galo wa mzei jemba.
Nzani zokuda mukula. Nago kusanga the final channel. Office yon naji duke. Be in the know. Office yon naji duke nakuzi no. Eh, waterio wanene. Wafune mpye nyirira. Uganda igambe itia. Uganda etutwala speed. Okunyirira nga gwe. Kono sabuni gwe basera nabe miti emeka. Nange. Atono nabe emeka. Tupima mupime kati. Oleta no kasalako. Abantu abamu mujja kudda ku liquid so. Tunaba shower gel. Abakazi abeeru nga babbeyi. Abantu gavu bebebeyi. Olusi olutukavu lukumika. Nedda nnyo omukyala. Sina kyenkola. Tukolemu balansi diet. Phoebe jangu wano katugwa. Ndoza awo katulabika. Bano kabazize twazikidde dda. Tulabika. Ndino big tune. Big tune amanyaga. Amanya mpitibwa Mariamu, Mama Slayer, omu what? Mbeza. A mom, and still a Slayer. Omulabye? Kerebo. Phoebe, njaka lowe tegeleze nyo mchalo. Watu yombise nyabo, wabu viri. Tunyumia. Njaka lowe tegeleze nyo mchalo. Agambye mama, na ye figye chariko. Molo. Olidde buli mmere ndaba figi yagala kuddu. Kadada wonga taddemu ebyezo omwenda. Tulina okubeera nga. But how do you know that I have a kid? How do you know I have five? Ate wakoze ne comedy ngofunye omwami. How do you know? Yeah, by the way, nzanyiza no zaya ne still ni muwakana. Ne mfuno musaje ne musaga nga muwakana. Akanja sina budde. Nabara gaba wange ne muwakana. Mu muganda wa. Sa munta bula kajiwa mbakolere ki. The cameraman wange omutabudde dda. But one in church. Nikugaye batugatane bagawa muno yo comedy. Naye abana, Phoebe oli stubborn. Me? Awedde oyogeranga bakyala bakwegomba baga mama Katonda yamuwe eddoboozi. Ewa? Bano owedde mbalabanga bakwegomba. Ku TikTok omwana ono ayina edda lwono gola. Naye mwana banze ndi muzirize. Naye omusirize mukungawa. Nakagulawo TikTok. Oni. Simu yange. Oba wansanga nkola ki mukazi wange. Nga wetisse bibakulira bazina. Nowalampa ebisenge bya wawalampa. Nowalampa n'owebana. Nowalampa ebisenge. Basi walampanga woku kisenge bandawo. Nowalampa. Ngobute ebisawo ng'olinga agenda. Mukulu. Kamera ye tambola. Anyway, tuli basanyufu okubeera nga olunaku olwaleero. Era naye wasa Emma yatuleese ku mmere. Pazi mugiyise mutya? YouTube food. Na fete tuli ba YouTube. YouTube. Na ye final channel ne waswa. Batuleese. Kati ono mukama we. Calvin Kayanja. Mugambe Phoebe ayagala motoka okumusomera. Wagenda kujja ku Mande. Tokana kujja nche waffe. Nze mupe motoka mbave musibaye. Kati yango tujikuwe. Nzije. Jikuwe. Bannange motoka neba ze simayi mwana mwe mugende. Pressure zinzo okunkubira. Awo nyene we mfire chitibwa. Adija music iwo nga tutta copyright. Otogera. Jangu. Motoka ne bageza be kubye mizimu. Saka yakumpa mu bino nenda bika mu kamera ne mugamba mbu atujikuwe yo. Feyo levo tetujiriko. Nze mupe motoka ntandiko kwe chimira abantu kwe ya port. Levo yo kugabira mu kamera. Ndayo kucheyo. Kuchima abantu kwe ya port. Sikudda kucheyo. Yes, nje gwego mulimu gwenjagala ateka sabe ya kunetoroza bintu byako kubira kalango. Njagala muzira kisaye nenda ochigulite. Akazindalo kaliwa. Mpana buzinda zina budde. Omuzira kisaye nenda asobola kungulia motoka ne chimira abantu kwa airport na mbuzenga abantu ngotambula ne serebuo ochulide bintu byakwewe mukira kwe like you be free no yogera choyagala e social media nchimaze emotoka asoa jimpa ndaro kwanga mani mani onti sizamba bado mukutia abate mufia ya buluzi ndi ku final kwa kwa TV barema ochulide kati biba inzokala bane badane mukati anyway ona ko rwale tuli de mere. Ate echo mukiso mulunji mbadde nga udumulasi mbadde mu mbadde mu farm ya big tunes zizo twazikiddedde ejo gero badju pizato mu connect properties egenda yo mu real estate obengo sobola okufuna poloti. Yes. Omu connect wali otu se negoli na ekazo nyingi. Ona we sometimes sibira na budde na. Kati jango gule mu home connect properties Uganda limited basange wa Kampala Road Mabirizi level 7 awerenga osobola kubiranga wefunira obutuuzo obwaddala ngitakalirike ekyapa. Nengamba nti kati obo yakalufana nanga abachala wano big tune ne FB agenda mu Biva Organic. Baina kadagala ka abacha.
Now, I said, yeah, I don't know. I don't know. Work up, call. Almost, yeah. Then put it in Dagara, what you want to get out of the room. Oh, Mugulu Piga to take it. Wake up, call Abami. Bajetan. Yo. Toja kusobola bigiti uni nga doina weka puka. Bibi ya kajacha anonya. Ya ba singo ketania. Asakuliro mwanyi. Sinafuna. Yena gobo funye. Anyway, Jolly Restaurant and Bachire kagenda o oliewe mmele. Wadefetuli dewa no musumba. Tuchaziza nera ku Jolly Restaurant and Ba. Oja kusanga ye mmele ya tabu. Yitila wao uvedo mnyimbi osote kakawe chivuru. Garden Restaurant and Ba. Abasibu kukamwe na nga adija zafozi. Musobolo yitila wao. This is the final channel. In the no, Yangu, Yangu, Phoebe, Phoebe. Awe nini atule wano. Mulete. Yangu ambia tena ali mchalo laba wetu sika nyo kupate. Are you sure? Phoebe Yangu eno. Phoebe aje wano. Phoebe. Yangu tule wano. Phoebe, kati ngatia chikumvumya. Tula wano, tula wano. Nya kumvumya. Phoebe. Phoebe je wale. Kari sebo, na je wale. Donne kaliza amunzi. Nasa kuvuma ku muntu. Na gambye chimbe. Bibi yangu deko ne Kayanja na ata niko kalakata. Na de ngambo yo. Wachi ayogere bigambo byataso. Ninga ndi muzanyu fokula aba. Nangu basa. Muna ye Phoebe na musaba interview. Na ngamba za Nero. Zachi? Nabi za Nero. Za Nero da final chano. Zanero? Mm. Eri awana nyo. Bamanyi. Na final channel. Munna efi binango ba. Na ye waswa ema mno mali buludoza. Fenda jatukunganya. Tewali. Choko muzo kubakola ku da final channel. Bananga bali ku final ku da final channel to ruzungu. Oh. Na itokamalizo ka channel. Nange bigude mbugwi wanene. Simanye watu likuchi obacheshi badeo. Ngena kulye mmedo olubuto olategese. Ndutegese kupenjala ya numye dane naje badde mveyo chipayo payo nga ni atotoka nene. Cheso ka cha bina bali ku respondinga. Banange. Omuchalo yo bulaba. Mama pate mwaise mweka basina mbanange baliwa sinamba sawa Uganda tulimu kisiwo naise Asha kama Asha kama baba Asha kama omulese nga muli balongo nzimba laba buli lunako bangambi abajinja ate gundi ate Halima ali wa doctor ni bali kisiwo ndabona bali kisiwo ada sina bloggers leulira like I invited so many people. Ngono ga gudi jangu niyo myasoka na kugamba bisibyo mpita mwebyo byasitegera ne mugamba why babanga omuntu ya kuba omukulu no musomba batata wa 10 yangamba mpisi ya gudi ne gudi bajeke makagange baliye kumere ba blogger banno obomfuna then bwamaronga nangamba baloga teko ne besikolachi ne besimani abinga mikwano jo obomfuna kanenge nanga nkubira uli mukono gwange gwema yiti mukono gwange then ngata kona obya danga byokola cha babuloga bagenda comment ngao bagambete wabayita meyo manyo lugezi gezi bali na nezo ndo bali na nze nkola bintu byange ne bitaka yo ku YouTube nange muende omo eh ya dono ye kansoke nkwe bazye ndi we wakomawo te wazikiza manya bana abasinga ebaveyo ebulaya we have ebulaya nono teyazikiza nono teyazikiza ne asha kama teyazikiza aleka sobera ngoli abana yabave abali ku free wifi ebe ba free bamukisa so sobera we wana nyo we bavayo ngabagwa ngababivako bagamba internet ye Uganda ya bay ne nyo bambi ya bay ndi musanyu funti ole meddeko atochi kubira dala bulungi ateka tumwe obofu na msente rote ngamuchi like chiringa business eringa business ojiteka msente stream ojiteka mo kubera ku mukutu ebanga capital simya sokera dala kubera capital zengeri jendi mchala ngenda kwebaza kwefa kuna kula bikabulungi Phoebe akavili kali ku point ngalo cheche oni simati kwa ngamu wanga medamba akavili ngachuse ololo akavili dawe yo nene mkama katonda atabase gela dread omrasta tebamu mali speed Na yono wacha gade wonyo. Nse, sika la wo, chiba inawe. Nangu sijiteke. Omusajja ono tubadde tumubuuza. Yagenze wali omusajja alina obusolo obubiri. Wajira byeko story eyo. Omusobola. Ati like okumusobola ati. Ati simanyi. Singa bamukuwa anti omuwase. Bamukuwa omufumbirwe. Omufumbirwe. Tomusobola.
Sisobola kati anti mukati abambuza abu. Nakula byango obudde yawo ngo viride yabana abawala abakumanyira anti simanyango oli mubi simanyo oli mubi. Chiyabale mokusala ukwikiriza anti ndi mubi chigwe kiriza anti ndi mulungi chigwe. So kubuza abuzi bwako abunze bandeke. Bakwesta onyewe. Besalide weyo mitima. Noge na noga manti fabawala babifa abafumbo mwabalungi obufumbo bwabalema. Baliwa. Bali ali ba Miss Uganda tetubala anti baamukubye mbaga makeke labira ye muse. Hochitegera. Ne mumanyi bacha baraba balungi tebafumbirwa. Mbuli mwa bela. Sogeriemu. Lwachi tetufumbirwa. Sampling. Abana babalia ekisuse. Kakubulire. Kisusa. Abawala abalungi bemanyi nti balungi. Kati kandedda. Batu kane ne babuzabuzibwa. Balungi bemanyi nti balungi. Bale lokusala wo. Bale lokusala wo. Bale lokusala wo. Abera wo. Abera wo ngabuli aina abantu nga 10 nabata nabambuzabuza. Agenda ko ending up nge mixa jiweddeyo. Ngabuli omamu muzabuziza. Na mulekao. Neka lebi wale bibi ebe bilaba. Misalao mangu. Kuchifuna yo msajja wacho. Adija. Kimukwatango ebe. Obulawuli bw'oyamba dde obwo tebukubuzaabuza tunula nkaliriza umindiriza obuliridde obuliridde mukadange baba ali kwe tukyalinda ye fabu tugende tulye emmere tugende nga ndi nambole ne mugandi kaleero bana ee ngaovudde walafibi nzensanyiza okulaba fibi katumale okulya tujja kumala twegweko ku da final chance.